amanya gange nze Susan Kateregga nebaza abanaza hope okunnonda okunzimbira tanka subira ejja kunnyamba n'abaana bange mukama abongere. Amannya gange nze Susan Kateregga nebaza omwami Tim n'omukyala Jane okunnyamba okunkolera ttanka esoose ku jjimbo. Mbadde mbeera mweraliikirivu ng'abaana bange bakomyewo ekiro okugenda ku nzizi naye kati bakomawo bakola gy'awaka. I'm Timothy Kibirige, the social worker and other children's ministries. We are in the home of Miss Kateregga Susan for the final phase of the first water tower. The family has quite a number of children, and the construction of the tower will go a long way to solve the water problems that the family has been facing. We would like to thank Tim and Jane Barr for the construction of this tower. God bless you.